Hi guys, I'm Flavia Sabina 437. Thank you for coming back on my YouTube channel. Wewalokun checking ango, wewalengo butako, wewalokun dagango mukwanogo. Yeda ansaba, buliata na subscribinga, mukwan subscribe. Subscribe, share the video, and comment. Please comment. Kubanga uliwe mukomment inga mumpe vyoko gerako. Chinda ganti vienjo gera, divasa nisa, oba vienjo gera. Dara JVD. Wabula uta. You know. Nengo chitegede. Ochitegede. Chenya ambade. Yenze plaudi kadama. Mbwe nyumidi za mku wanga mbufuna. So gwe na ina liyeyo. Waba kufuma okula mchuyumba. Oli mchafu. Yoyo nate vikwatako. Tobi wavu degwe manya chichicho oliko. Chicho ofuna. So. Cho vola volu aleno nzize. Njagala okulavula bakadama gwe kadama ngoli mupya njogerako yatano bakutoka ali mu kirowoza ako ndi ayagala okujja okola mu chimba kyo muwalabo na teno stole ya mwe kuyiga kwa mwe era kansubire video no wene komekereza tuna batuina kyetu kyosiza mu ndowoza za fe hatino nzizo kulavula bakadama oba abawala bonna abadiyeyo abagala okujja nenga baina ebigambo ebibi ebibuli ebibabulirirwa baganda baffe abava mu biyumba abaddayo naddala n'oba oli eno nenga oyogerako ne famiry yo emikwano gyo oba ozzeeyo n'obaako banno bonyumiza olugendo lwobuki by'oyiseemu okutuusa bw'omaliriza so nobele yo gwenga ebigambo byewabulira banno ebyakubulirirwa bibi bikutisa n'okujja kiri wanne ekisooka kyetusingira ddala okutya kufa muganda wange okufa tulina kulekera Mukama Katonda kubanga yagereka yamanyi ddi tunaku ki kuba nawe wennyini woli mu nyumba wotudde tomanya kiddako mu ddakiika asatu tomanya kiddako mu ddakiika ataano ekintu ky'okufa tukirekere Mukama Katonda yesu abaana bafa bafa ate era tubalaba abaddayo abafudde naye ebangereka ya Mukama Katonda kubanga era bangi ebabonyabonyeza ne batuuka ku point naye ate Mukama n'asigala nga bakuumi nga bakyalina obulamu we babeera basobodde ne baziddibwayo ewaka ku ttaka so tujjemu eyo endowooza esookera ddala ate embi okubeera nga bakugambye nti bw'ona ogenda mu Buwalabu bagenda kutta bagenda kwesa bwe bati gezaako okozesa omukisa gw'osaliddewo n'okera ku makya n'okirowoozaako nti oyagala okujja okukola kitegeeza oba waddeyo omutima gwo kubanga ekintu ky'okujja okukola eno tesikyakumala kwogerako obugezi nti njagala kugenda kuli nyanyonyi no abali nyanyonyi bajja ne bavisitinga ne balambula ensi gye bali jangu olambula oba oyagala kulambula so oba ozze kukola olina okiteekamu omutima n'okwagala ekyokubiri ekyokubiri kansubire bana nti tutege like tukwatagana mu byenjogera batugamba baganda baffe nti abantu bano babi nnyo extend esembayo olina gamba ha nzo muntu gwe bandabuliddewo nga akyali waka nti omuntu oli mubi atulugunya akuba afujjibwa amalusu biki abaana bakuba ndagawa kino kyemugamba tubaamu kutya y'ensonga lwaki nzize nkugambe era nkugyemu endowooza eyo enkyamu nti oli gyakugambye gyabadde nti badde bamutulugunya badde bamukuba banadde bamufugira amalusu ate tokiteeka nti nawe w'ogenda okufuna abaana bagenda kuvuma bakama bagenda kukola batya nedda nedda tolemererwanga kugezaako tolemererwanga kugezaako kivula abagamba never try to fail but try and fail like never fail to try but try and fail tolemererwa kugezaako.
nze ndoza ku ekyo kikyenfunamu nga gwe tonnaba nakugamba nti no ayoza toyi nti mukyafu ntula ne mmanya nti kikyenfunamu nkoza toyi ye ofiisi yange leero nkikkiriza mu era kyanyumiza mu nebaza Mukama Katonda eyanteeka mu kifo kino. So nawe ali eyo wenyumiriza mulimu gwo togamba nti kubanga ndi Kadama ate no. Buli ali ku kyeyo Kadama bati mubye banjawulo naye nga kigambo kye kimu ffenna tuli Bakadama wasobera nga weerekereza ensi yona ojja kukola ate n'olwaleero nzize baganda bange okwogerako nammwe abaagala baplaninga okujja ku kyeyo okukola ojagala kujja kukola Bakadama naye nga olina ebigambo ebikugambibwa baganda bafe ava ku kyeyo abava mu biyumba nga bazeewaka okuwummulamu nakugamba nti eri bantu babi nnyo eri biki tusinga nnyo okukwata ebyo ebibi bye batubuulidde ate era naffe tunyumya nnyo ebyo ebibi okusinga ebirungi bye tufunye okusinga ebyo ebirungi bye tuyiseemu tunyumya ezo challenges zokka zokka netunyumiza baganda baffe ono tuba tubalemesa okujja wabula tubanyumize ku bintu ebirungi ebinaabasikiriza okujja kubanga ggwe woofunye ate Yesu w'agenda okufuna so tulekerawo okubatiisa kyeva nkugamba nti vidiyo eno giwulirize ate ogiweereze muno omulala eyeetaaze okwagala okujja naye ng'ate ebigambo bye tubagamba bibatiisa ekisooka tutya nnyo okufa muganda wange okufa kwe twakulekera Mukama Katonda kuba y'asinga okumanya yamanyi enkyayo yamanyi mu ddakiika za satu zaako ki teri amanyi kiki kiddako tho baganda baffe bafa era babazaayo nsaba Mukama Katonda bonna bajje mu bulamu bw'ensi abawummuze kisa era abalamuze kisa so eyo nga tuvuddayo okufa kwa Mukama Katonda tetujja sigenda kwogerako nnyo ekyokubiri batutiisa nti abantu bano babi nnyo nnyo ku extend esembayo babi nnyo tebaberekekamu naye ate weebuuze ye abadde ye atanamalako contract emyaka ebiri nagimalako nadeeka abamu tuli niowinga ne tusigala nga tukyakola ebyo osooka n'obyebuuza n'obiteeka mu nkola mu mulongoobwo n'ogamba ye abadde ye ate okutuusa kati bw'abaddeyo so tetutiisibwatiisibwa bigambo bitugambibwa ebyo baganda baffe ababeera bakomyewo ajja n'akugamba nti abantu bali balina empisa embi abaana bakuwandulira amalusu bakuba mukama wo yeeyisa bw'ati n'eggwe lwaki olowooza nti embeera oli gye yayiseemu nawe gyonooyitamu lwaki ggwe bwotyo bw'okitwala kiri ogambe nti wenfunidde kino ekirowoozo Mukama Katonda n'asobozesa okubeera nga nsobola okutuuka ewantu awo kitegeeza ne waakuleesa agenda kukulwanirira Bakadama tetukozesa ddogo mumbulire muli saawa so Mukama Katonda ogwo olina okukulembeza era nsuubira Kadama yenayinajja nga yali tamanyi kusaba ayiga okusaba omuntu yedda nga yali tamanyi kusaba kyeyo kiyigiriza okusaba kikuyigiriza Mukama Katonda kubanga buli kwekyusa oyita Mukama Katonda buli kwekyusa n'oyita Yesu ow'eddiini ndali nayita Allah so gezaako nze ngenda kuba wa sitoole eno like saagala nnyo kuyingira mu nze ekisaala ekyo kyenatu ekisaala kyenda tutuuse tujja kunyumanyumiza the story yange naye njagala kubanyumiza kano nze wano wendi nagenda okujjawo Mukama wange nga ntwala ku medico yambuuza bannayuganda kale ye yambuuza bannayuganda kubanga yali takoleranga munayuganda tamukoleranga nk'okumala myezi mukaaga nga mwali mu nyumba ye muno myezi esatu myezi ebiri nga amwetamiddwa n'amutwala neyasembayo yali agenda kuweza buweza myezi nga gigenda wera etaano naye yalabirawo nga mutisse n'agenda naye ate nga yagamba teyamuyinaako buzibu naye nti buli muntu eyajja alina
like alina kyeyateekangawo ekyalemesanga bannayuganda abalala nga ye amanyi buli munnayuganda gwafuna mubi si mulungi era n'ambuuza lwaki mujja n'endowooza nga muvuddeeyo ewammwe ne mujja n'endowooza ezigamba nti buli kiyumba kye muyingiramu bakama bamusanga mbabeera babi babi nnyo buli gwe musanga abeera mubi lwaki ekyo kye mujja nakyo namuddamulema mubonyaabonya naye oli ne yeerabira nti si buli omu nti abeera y'omu ate naye n'akiŋŋaana ŋŋamba ffenna tetufaanagana nammwe mu nsi zammwe ze mubeeramu gye bali ababatulugunya ate gye bali ababatta so w'oba ozza eno jangu n'ekirowoozo nga weggyemu ebyo ebirowoozo ebibi babeera bakuteeseemu kyenkugamba w'oba otuse mu kiyumba nkolera kino tuka mu kiyumba buuza ky'oteekeddwa okukola studying embeera bakola batya ebintu byabwe beeyisa batya nga tonnaba kugyayo muzeego mubi guli ku bakugamba nti bano abantu beeyisa bubi bakuba bavuma bakola batya byonna byonna bye babeera bakunyumiriza nga tonnaba kubiteeka mu kiyumba ekyo ky'oyingiddemu kutandika bikozesa kubalaga feesi nkambwe ng'oli mukambwe kuba odubuganda si yeffe baddugavu ganoddugalira mu kiyumba ky'omusajja n'agamba bannange leero neeleetedde eddale nonsolo lwaki twetuusa bwetutu lwaki tuleeka meseji embi mu biyumba bwe tukoledde netwerabira nti ne bannafaala baagala okujja okukola studying embeera w'otuuse beeyisa batya bakola batya ebintu byabwe olwo nno bw'omanya nti babi awo otandika okugyayo eri embeera ekukuuma tegeera ogyeyo eyo embeera eno ekukuuma awo kampuwale awo otandika okubeera like nga wetekako embeera eyeekuuma eyeprotectinga nga tosaagasaaga okitegeera naye osanze bali abantu balungi bakkakkamu ebintu bye balina engeri gye babikwatamu si bye biri mukwano gwe gwe yakunyumiza muganda bye yakunyumiza oti obateesemu ekibeera ekibi bannange oba omusuubira kukolaki ekyo kyakulabyemu ky'omutaddemu ngaomusaza mukakkamu kyagenda naye okugoberera akugambe naye kakuyise bwatyo bubi ebintu ebimufe ababyereetera netutwetuusaako okubonyaabonyezebwa nze nebyo bye byange bw'oba okitegedde kisindikireko sindikira meseji eno n'omulala naye akitegeere aveemu okutya okwo ajje atuuke mu kiyumba muno asome embeera gy'asanzeemu nga tanaba kulaga mbeera eri gye bamuyigiriza nti bayisabwe bati bw'otuuka kulaba oti nno no ekyo tukiggyemu era si kirungi nkusaba osubscribinge okomentinge mukwano osobole nate okumpa amaanyi oba osobole okumpa ebyokwogerako nate ebirala ebibuuzo buuza nja kuba neesiimye okuddamu.